Ebikwe kwetu bitandikide mdisi na kaseke jibagu ili de kumchala gubasanze ngataina chiraganti ya soma chukuru la vya bakungu bat NDA. Na hata niko kwe kolobu soro soronga wa sababa msonyo kubaba ndia. Ataina chakulisa bana. Mama wange, mama wange, mama wange, mama wange, mama wange, mama wange, mama Tibamuulirize eddagala lye eritwalibwa ku famasi ya IVA Kivumba mu Luweero basanze abakozi tebalina mpapula za buyigirize na layisinsi era nabo eddagala lyonna baliyo n'abakozi ne batwalibwa. Abatuuze basabye gavumenti okwongera amaanyi mu bikwekweto bino ne beekokkola n'omuzi gw'obubbi bw'eddagala mu malwaliro ga gavumenti. Mugende nakaseke mugendayo gundi nga tewali eddagala mbulirirwe LC jibakwatako kubanga form eyo LC ya designing. Bo sokera dala then natwala mu LC tiro ba mu district health officer, district health officers nabo basaininga. So ngane pandifunya abantu abatufa abalumirwa bachi abantu. Ngomuntu kwajja nasange dagala nga fu. Baina kunyokera nga nafe tula batukakaso fu bwachi. Bate grant abantu nga obajja. Bonanga bakolachi nga basibawo. Yetegeza fomu za singo obungi eddagala bali erimu ato sibatu baina license. William Tamaleya kujja NDM Kampala lungamiza nti ebikwekweto bino tebabikola kutulugunya bantu wabula kulaba nga bagoberera emitendera gye balina okuyitamu okutunda eddagala. Mukebera nti bonna abakola ku ddagala balina ebisaanyizo oba n'abantu abakolamu nabo bennyini balina ki ebisaanyizo nti bibakkirizibwa. Omwogezi w'ekitongole kino Fred Sechana alabudde ne kliniki ezenyigira mu kutunda eddagala tinabo bakukwatibwa. Operation dead egenze okugwa nga amaduuka 53 galambuluddwa ngaera kwago kuliko abaduuka 2 ge bayita pharmacies. Samuel Kyomukama akulira ebikolokero mu NDA ategeeza nti eddagala lino tebaalibwa wakulitereka wabula abantu bwe bamala okutuukiriza ebisaanyizo ibadizibwa. 55 had their licenses in process. They had submitted their application, they had paid, and their licenses are being processed. Eddagala eriboyeddwa libalirwa mu bukadde 81 nga bagadde drug shops 17. William Mutyaba ne Membe Brian be okusakidde Green no Club Kede TV.